Yesu ke tugenda maaso. Songa bannaffe aba Reality Cinema Fredex Motion Pictures bakutuusizzaako entandikwa ate nete ntulaba The Woman episode 6 nga bulijjo eminze nkwe ne Ashraf Matovu Amumpire Rachel wamu ne Holy Shana Mukisa Namwebe Aisha ekyatandika butandisi Nalukwago Mary nga netugenda mulabako bulambalamba batugamba nambalirwa Aida nga naye ku screen ku buterevu kwali wamu ne Ambassador Mwesigwa Jasmine Hope nga ku screen kwali Lukabe Frederick yakuwandikira era nakuyiyiza olugero Naluyanga Farida Locations Manager etandika butandisi genda maaso Naguja Gladys ne Lukabe Frederick baba editor bayo bagamba nakanwa Jitedi ne Kobusinjo Gloria Lukabe Frederick najja kola ku sound Naguja Gladys script advisor Nanyenjo Tropista ye costume designer film etandika egenda maaso Lukabe Frederick ku kamera kuyayimiriddeko Nalukwago Mary najja kola ku transport songa Lukabe Frederick ne Naluyanga Farida beba producer bayo omutesiteso okuntiko ye Naluyanga Farida awo ne betandise mu bulambalamba kakati mu kaseera kano kennyini mu kutandika omukyalo n'agenda maaso n'okuleka ni yeewunya jjukira ekigambo kyeyayogera tamanyi mwami ludda balinaku zino gyatambulira ekintu kye yakoze kwegamba mukazi atwalinga eyejjusa oba yakoze ensobi omubu omuyira amazzi omusajja okubula yamuyira amazzi taddangaka gyemyaka egyo gye nagamba wabaawo emyaka gy'otuukamu ng'abasajja olina bakwata mpola oyinza okulowooza nti wali okyali mwana mutongo okyali w'amaanyi olowooza nembukadde onoba w'amaanyi ani akusesa tugenda maaso kakati bwe tuva etuddako ewa mukyala mukulu yuno ye Naluyanga Farida original names Byebe kadi Byebe alina mukwano gwe wuno nfiira bulago gwe yakubidde essimu ng'amugamba mbu yeetakulekanya mulambu wangu ddala njagala olabe sebo oli ono oli mukwewaamu nkole ki munnange ebintu kati tulina okulekani ennaku tugisembezayo ne tusembeza essanyu okumpi guno omulembe si gwakulekani twesibako ennaku omukyalo ntakyagala kwesibirako ddala nnaku njagala olabe ng'asooka mbuza newaayi mwenzi okujja nga njagala okukulaba baluganda ono muganda wa Byebe waliwo ebintu byatakyategeera bulungi waka ebitandise okuba ne bimweraliikiriza ye Byebe abuulira muki mutowe kati tamanyi oba omusajja mbu alabika yabuuka musanda omusajja oba naye ayinza okuba oba yafunayo omusawo omukugu n'amukugula n'amuyozaako eddagala ku mutwe wuliriza firimu kati etandika butandisi buli woolengera ng'omukazi ng'alina bw'atudde mu bufumbo abamu balabika nga abatabujjaamu era babaako ate ebintu bye bakola emabega waabwe okulabika ni bibakuumira mu bufumbo bagenda mu maaso n'okwemulugunya omusajja ennaku zino takyaddira ddala waka safaari zaafuuka safaari ye Byebe netayinza kubanga yatugwamu yali ayagala omusajja ono abe ng'amunyiga ayina bbaawe gwayagala okunyiga obwenkanidde awo ayagala abe ng'ali ku ntolize nekirayika omusajja takyali ku ntolize tukoze tutya Dulia mugamba nga mbwa yanguwe nga ayanguwa
ekyo kitandisa okulabika nkireetera ddala obweraliikirivu obw'amaanyi. Yagamba nti kati n'abaana bennyini bandi bubi. Omusajja yabatwalanga ku ssomero, abaana yabamanyiiza bubi, kati oluusi abaana tebaagala na kusoma olw'okuba tebatwaliddwa mu mmotoka. Ekintu ekyo ngenda kikola ntya? Abaana ku myaka gyabwe emito nabo nga bantabukidde nnyo. Omusajja ekimutwalamu kubanga agenze mu safaari n'atadda, ekintu ekyo kiki? Beeraliikirivu nnyo. Azze wa muganda we amugamba nti omusajja ono ayinza okuba nga yabuuse mu ssanda. Omukyalo ono obufumbo bwaliko bwandagu. Kirabika omwami ewaabwe oba omwami alina gye yalaze ne bamuwugulako eddogo lye bamussaako. Abasajja mbala bamukuba okuwumpuguma baliko enjegere. Abakazi gye bava eka baba babasiba ne babasibaga ne bagata baako wadda. Kati batandise okuleka ne beeraliikirira. Kyekimulese wa muganda we. Tulina okuddayo ewa jjajja ne tubuuza lwaki omusajja ono ayagala kwebuusa mu ssanda. Firimu yeeno sooka okwate ak'okunywa. Eka okunywa teeka eno mpulira n'amaanyi gampeddeko. Omusajja nali namutuumako amayembe mangi naye bw'abanga gonna yageetikkudde ekintu kino kikyampisa bubi. Wateekeddwa okubaawo engeri omusajja kasita atandika okubanga yali ayogera ennyo asirika. Owulidde? Kuba kati simanyi kye tugenda kukola. Owulidde? Abaana bange bonna kati baabo batambuza entumbwe zinaatera n'okubazimba. Obwana butambula kugenda ku ssomero bwonna bwepisa entumbwe. Beeraliikirivu egenda mu maaso. Efirimu egenda mu maaso. Kakati munnange nga tujja tudde erudda gye tuzze gye tusanga musajja mukulu. Musajja mukulu mwesi. Kati mwesi nfudde mwesi Katonda watu abadde ayina byataganjula oba akutta omusota mu kibuno. Akutta omusota mu kibuno. Omanye ebintu byekyalo ebizibu. Oyinza okuba okyatagala n'ogwa mu ssalambwa. Kaakati nokumbe mukazi watu naye wuno ajja atambula. Oba kino nkitwale nakyebikka. Tebereza ensi okulabika nebeera bwetyo. Mukazi watu yamwefuulira, ensi yamwefuulira nedda ku bikukujju. Njagala olabe. Kati aba agenda okwetegereza. Nga waliwo omwami ali wano kwe kukyama. Nkeni sebo gyebale. Bwana Musa. Gwe oliwawo nsanze ndi mufoli okunamuse. Mwesi wa lugezigezi nnyo. Mbuuza. Onamuse osanze nfudde. Oli okunamuse namuse. Sebo oliyo otya? Oliyo otya? Gye ndi gwe kiki? Kiki oyagala? Obubadde kinga otunula nga abanja. Wako ku mirimu. Munnange sebo noonya mulimu gwa kukola. Onoonya mulimu? Mulimu ki? Ogwo bagame oguli wano. Nyago. Ikirwa. Kati nga mbuuza amannya mukazi atunga amunnyonnyola nze bisirikirwa. Noonya mulimu gwa kukola. Weeri. Kati yasooka n'amubuuza naye gwe erinnya eryo walijjawa. Waliwo omuntu erinnya lyafuna nalyo nga bizibu byennyini. Mbu yebisirikirwa. Mbu erinnya gumu nnyo bulala. Bireke bino tojja bisobola. Efirimu egenda maaso. Kati yamugamba nisobola okuyambako emirimu gyonna sebo. Mulimu ki gw'oyinza okumpa? Sobola okwero. Kati ng'asooka amugamba mulimu ki gw'osobola okukola? Nkono nti n'okwera nsobola. Wano wensobola okweyerera. Sanze mbadde. Kati ate nkwe n'emirimu gye zensobola okukola. Si mulimu. Apaana. Ekyokwera olujja si mulimu guli awo nti mukulu nti neetaaga ogukuwa. Sobola emirimu. Kati mpayo emirimu gyonna sebo gy'ompa. Bambi mukazi wattu awulira atambudde akooye. Omulimu gwonna gwe naakuwa n'ogukola gwe nja gukola. Bampe emirimu. Gyonna emirimu egiriwo kagibe eki? Olabika ng'omunafu. Naye gwe ng'olebera nnyo n'osobola gwe eby'amaanyi.
mwesi kinagira bulungi ebyamaanyi tojja bisobola mulimo naye kaakati ogambye nkwegulewa onosobola manyi ndi mugagga nga mugandi ku kyalo kuno nze nagagga waako emirimu gye ekyamazima mba najjo nawe emirimu egikolwa egyendi kuba wamiri lwakuba kati abantu nze tebandaba ng'omuntu alimu amakulu so nga bandibadde bajja nembawo emirimu yona nojja wano wange n'agamba naye kale neewuunya engeri gwe gy'olabisa okuba ndi otuuse ewange ne webabanga otegeera nti nze nina emirimu omuntu ng'aso ekyo mbadde bulijjo nnoonya omuntu anasobola okukola emirimu naye emirimu mulimu egizitowa bwe naakutikka emirimu onoogikola waliwo emirimu egyokola n'emirimu egyokutikka tunuulira kati mwana muwala engeri gy'atamanyi okutikka kudimu ki naye kati omusajja ayinza okutikka najja akutikka by'otosobole tunuulira kakazi katukaga byonna yekola omuyala ojja kuddaawo odde ku mayirungi gange onoge bw'olya kati yamugamba nze nina essamba z'amayirungi njagala obe ng'ozikola ki ozirimamu bw'agenda kulima mu ssamba z'amayirungi naye yamugamba togeza n'oli amayirungi gange amayirungi gange togalya sijja galya kakati munnange twalayo ng'amugamba kanzi gye nkulage waliwo n'ekimugobya eri mu nsiko atyayo naye tulese mwana muwala omulimu gwagufunye agufunye wa mwesi njagala olabe kaaka ne tujja tuddako ono yuno wakina kyetagisa sente ng'owulira oyagala sente nze nja kuwa sente ezoyagala ono naye alaba ng'alina kyalina okuleka nti amaliriza kaddabi jjukira abadde anyumiza mukwano gw'ebizibu bya bbaawe engeri gyakiri ntakyabeera waka omusajja asugumbiza dde nadde eri kati wuuyo akomawo yabadde agenze kunyumiza mukwano gw'ebizibu bye naye ng'ekyamazima kiri nti omusajja gwe boogerako y'omu kati wuno akomawo bw'aba ku bizinensi kirabika omukyalo ono alina bizinensi nnyingi z'akola era n'omwami oli kalisimaati takimanyi nti omukazi gwe yawasa gino emizigo kwe basula gijje era buli wabeera ku ssimu abeera ku bizinensi kati akomyewo ewaka kikazi kyattu emyaka gye kirimu gyegye egy'amagoba kwegamba kyatuuza nniya ne kifunayo omuyaye waakyo omu kalisimaati naye akibuusa ebibanda oli kalisimaati tawena egenda maaso njagala olabe munnange kati agenda okudda ewaka nga sibaasuddewo ebbaasa agenda okudda ng'ebbaasa baagisudde nga mulimu akasente jjukira balina ebibiina byabwe gye batwala sente oli adde amulinze bagende mu kibiina naye n'atamusa kati sente ng'ekiri nti ono yazitwala kwe kuzimuwa munaye nga luziba ekiro ekimu nga gafuuka amakya amalala nga tujja tusibira mu kasaaluuni batundawo ebizigo by'abakyala abaagala okuva ku oligino weebiri wano olusu lwakwewaggulako musajja mukulu yuno kwegamba yakola kimu ye yanyirira bunyirizi n'asirika ebisigadde n'abivaako badde ebirabo byo bireesi kaakati nno ono ye weekwegayirira engeri gye baamukubamu ebikonde onoogugobawo kati nze njagala mukazi w'omugabe omugobe kati nze nange nkoyo kuwa omukwano gw'ekitundu neyanze ye olugobe luleese weebale era kwata ne agayo kwata agayo mukazi woyo ompadde naye nze mukazi kaakati lwe neebaka mpulira nga ntya kasula kalootooli mukazi alinga nti atomera butomezi kati kamugamba ssebombo mugobeewo kati yamugamba mpaayo obudde butono esige kuba tonimbanga katonimba era ngenda kwesiga kuba ekyokulimba sikiri ku saidi yo
naye wono nnimba nja kukyawa. Akoledde abakyala bizinensi kati lwakuba badde baagalamu ku santi naye yaweddemu n'obuviiri buno obwa ponteiro. Kati kiba kyetaaga wowe oyiseeko mu kikuubo n'oba ng'onsuubulirayo. Era manya nti nze neeyongera okwagala buli lwokola byeggamba. Manya ompuliriza, omanye abakazi balina amapeesa. Akunyiga epeesa mbu buli lwokola kyaggamba mbu oba omwagala. Enfirimu egenda maaso. Kali yasooka n'ambuuza byo bigenda bitya buli kimu keni emirimu si mibi. Mbwe emirimu gitambula bulungi. Njagala olabe. Kaakano munnange bannaffe balina okuliikani baliita ssente mu kibiina olunaku olwo. Kaakano munnange oluvannyuma nga tujja tudda erudda. Musajja mukulu mwesi ali bize. Yagambye mbu ye mugaga wakuna alina amasamba ga mmira. Sebo. Kale. Kale mbadde. Mwana mulanga jja. Nzize sebo. Yabadde amugambye yeeteeke buli kimu kyonna ajja abenga omulimu atandika. Basi. Laba omugagga ye mwesi sebo oliyo otya oba kakazi katu kasuzeewa. Jjukira ennaku zino kasula ku ttale. Yeesulira ku nsiko. Kenzi gye nkulage. Nedda. Era yakimanyi bulungi waaba afunye omulimu waaba agenda okulayo kandi asula. Laba firimu. Laba omulimu. Nujja ku ofiisi nga toyina pen. Kadi yasooka n'ambuuza oba alina enkumbi. Kweni enkumbi sirina. Nkendi ogenda ku mulimu nga toyina gundi nga toyina bikola. Kadi sooka okwate peeni eyo tugende nkulaga ekitabo we kiri wogenda owandiika. Omanya so lubaze efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Yamugaa tugende nkulage bintu bino okodde mu bintu by'okuzanya obuzanye. Saagala obe ng'ozanya buzanyi tugende nkulage ekyokukola. Mwana muwala lengera bwagenda mu kipakasi. Mukazi wattu embeera emukubye n'etuuka n'okumufuula omupakasi. Kale waliwo emirimu egimu gy'ogamba nti omuntu ensi weba emukubye agenda alime naye nga musajja. Lengera omwana w'omuntu, omwana ono w'obuwala nga n'emyaka gy'alimu gyennyini gikyali gyakolerwa. Waakwata ekkubo agenda atandika ekipakasi. Ate nga ne mwesi tamusaasidde n'amugajja tugende buli lunaku olina okulima yaadi. Wano nno bwe tugenda okutandikira katundu akalala. Eno yo bweto begenze. Naye nga bannange ebintu by'ensi si byangu. Byonna ebinaddirira tugenda bira mu katundu akaddako akuume.